So inspiration yo jijawa mama Shalom yako inspiration yo kuimba bitunga bino ba oyimbira abantu chintu chola bechi chirimbo chigena maso mbulamu ndio bera mu nziga yongo vugo baje obere munyonyo tuli wanu tuina bitu bitwa sawa zi tuli mu garden kano kamani olaba aba uga olaba bichi atso kujja chintu chona no yimba ku swimming pool ndio mucharo ligola aba uga Kuba kitu kya nalaba ate mu video zo nti oteka mu nnyo bwongo. Siteka mu bwongo nno zisasula mu kwaso wa video. Na akuga tukole tochusamu bwa bachaganga. Mujo tulungi anugamba ah. Chola bira wetubadde wali mabego sanze na video jeni mukulaba. Ebintu byebyeni mukulaba ebya video jeni no shooting ale rore nyene. Bajita wakulemye. Eh. Ngolaba inani nabye netegereza ndabe kino kiteredde kino kiteredde. Ozemu ko lyrics ze ezako na abasajja mwami kigozi nali na ejuzi leru akuba arabika ka outro ko luimba te yakaulira kano tukuba just kunyimirwa mu te byali serious mira Mr. Navio bintu bino enji nze njogere mfunde ziwera ekyo kintu sachi mamuno kije ku mutima kwali kunyomirwa ambu nyomirwa na isi bitegeza era navyo ye ansonyuwe ansonyuwe de nanja chogeranga bwe wanambuze kintu ekyo navyo amayimu nali nyimba mbu yimbe sina feelings na mbere eyo ya man nayimba mbu yimbe ne ruru bayita bakulemye nalo kobolo lungambye ko tonanda tutane olungambye ko ye naluulira te tufuna feeling just nina na imbye mbo yimbi yeah kukuba amu just kunyumirwa kunyumirwa mena asaze kunyumirwe mu maka ngugwako kwali twanyumirwe ninga gutandika ninga nyumirwe mu ga gugwako ogufundikide yeah abantu agamba siku wa hip hop bayinza kuba bayina problem kuba bandigambi okuba rap oba hip hop ku ngoma za dance ndoza chechenja ule chiriwo kwa ukwata no stula vocals za nyimba zange nozituza mungoma za hip hop era si uzitula mu eh just nze kubara apo nayi mungoma ezizini bwako ngafuse ngo mumabuzi kizibwo kumbala woni ngabali benguzi wakulemye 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 kwe wano wakulemye
era era ruinzo kuba lwati rujja kwata kinyamu obokulumya amuku bantu abamu nera sembube nera industry ngabo ojimanyi tebachitwala nnyo olya rulaba ruleka amanyi ne kya ikisaga mbyacho tukuba mujasti konyomirwa kunyumirwa amu neje nakamu utaba sente era nali nsaga muri musente kuba nera babikuba bandi badete babeerawo ya Jasi katutumile ku mama Shalom. Chisima chelele. O chitegele. Nenga ya alivichi. Ali fine anyumirwa. Kubange bisele bisinga. Basita saga nyo kuingi. Bikuwa kufamilia ya muhimi. Majane tuogela nyo music na hee. Music na hee. Ukanga mpukanzi. No manya achambu. Ali mama chikawa. Chikawa ye mwenyini sitori. Mbona wa ali fine be ya garasha. Alimu kila siti Shalom kati. Aja alimu baby. Beba antu aba kuwa inspiration. Ibu lichintu bulibuwa okay, kerencha. Novu gemoto kwa yonofu luma gate. Zena ba nababidi by the way. Haringa planning ya nilu zara yomulara soon. Nina kuini ni Shalom. Be mkoderera abo mkuta. Akwa abo nukubwa kukuza njira kumu. Kalika ako. Tuunze. Obagwe kubake rafa. Kubanga. Benkolerera mwana nsina kyenjagala ku nseno. Teri kalinjagala ki. Era tewali. Okay blood nkuzayo wali ku kibuzo kyembadde wenkugambi ne jeno ne bameja jeno. Hip hop ali ku kikati. Hip hop akola bulungi. Hip hop akola bulungi mulimu abaana bafiki. Nda bakola bulungi bali okay. Baina ipo kwa mwongedi. Mkutambula kwenja ulo kutambula gravity. Kubanzi jukila mwaka gulunga kutandika wa gulinga gugwa. Walike New York na vichibichibichi. Gulinga gugwa. Gulinga. November nga vili mwenye. Yeah. Waita ke New York wa manyavichi. Wanana ita mwogu. Mwagende. Mwagende wa uwa mwogu. Ne utuka ubu tuusi. America sebo buli artist. Ayagala utuka kumu America. Adi wafuna umukisa no ingira ko. No uji ingira. Oso omenga shubo tuka buli wamu kwanza ina visa ya miaka ena nibwo njagale nchangenda yoko so nagenda ngabwa mukona kona kwe nali nsobodde era chemba denja okubuza mukuleta ekibuzo kino bagamba America ebamba nnyo naye mukutuuka yo kati ngago mwana avudde mu ghetto newe kolere erinye lya kabi no inspiring abana America kiri kitya America bizimbe. Kwanza namalayo ba wiki nge mwemu nechitundu nenvayo nenga nayo adembe obira yo kaguwe mwezi kajive miezi kaguwe mwaka iso kula nina tunya teri nyo chipia weta aganyo America ita aganyo kubango ina sente kweli expensive so kato mtu waliye yu tulozo jakila umacho kende bugenzi mwa America buli chintu abantu bali mukola mwa America kadugorozo genda gena mu America mbuze wentuka walonze bena bena chaliba anga abamu ra mwana na badda America na mwana zeni ngenda sidda nya kati yabona wewe mbuze ngena mu America mwana mbula neto iza bula kai no bo buzo bula mugena kunyigira bwerere wano soko ogero lulimi oli lwategera nakuwa muogo nakuwa muogo neri oyino kubango oyina working permit bintu bingi ebyeta agisate byo batuina okuwa omulimu. So kati abavubuka de mute mwaka nnyo mugera mu America. America inagenda n'ojoga mbujozi. Oba mwezi oba wiki. Ngate papula babiri kokiri ya ojinyumirwa. Hey. Twali mu yiriba. Ne oda mu yiriba mwana smart enkosa kugundi yono. Toyinza marako na America. Music azachuka. Bulirucha. E music achuka ateko tachuka na ye. Kabaka weddemu. Mbadde nkuleta wa. Mbadde nkuleta wa chaliwo bebe kulu. Wamulwanira n'olutalo wali osazeewo omuleete ku sho naye oba kyali kitya. By the way, kintu kino soka okitubuulireko. Bebe kulu mukwano gwange, Bobi Wine mukwano gwange kamere. Bonna bakyali bange. Bebe kulu before nga tebannamukuba n'abucupa obwo, olwedenze yaliko ku programu yange y'abayimbi abalina okumperekera. Ne Bobi Wine yaliko. Lwakuba Bobi Wine ekyembi. Ne bamulya mwalo. Ne bamulya ate n'agenda n'ababiwanvu tegeera. Ne bwe yakomerawo yaliwo sho yange yaliwo. Ne ng'ali bize bambi. Na ino chitegera. Hali ya limuru wa demu. Samu sumbu wane muleka. Aba imbi habali waba kuru. Aba ganyo kuchusa style. Chintu che chibasula. Sinza manya chintu chisula muimbi. Bisele bisinga. Chensu bido muimbi agwa ya gadi. Bole kila ufulu mia music. Nga bantu bakuvako.
omuntu ate oluyimba na amanyi otandika okukola budget ya music nogamba luno olimanyira dduka olwa linaduteeka million mukaaga sisukka waawo oba ogenda ggwa bwe lugaana ogamba ha million zange mukaaga zaafa sizaayo lulala kanindemu emyezi esatu ng'omuyimbi omulala ateekawo nga gaapu egaziwa kati gwe okwagala okuzaamu okugigatta kijja kutwalira time ne music olina kukola bukozi music olina kukola bukozi tolina lekera kufulumya music bw'ota luno ne lugaana tolulala bw'otoola ne lugaana tolulala ate kyuka bw'olaba nga sitayiro okubyennyo hip hop kyukamu okubemu ku embuzi zaakutudde kyukamu oyimbemu ampalana zenkimanya ampalana omala oddeyo mu hip hop sigamba ngenda kulapinga buli lunaku bantu babikoowa yes abakuba hip hop bajagamba kuba yakuba hip hop naye ate abakyogera tebagenda kukusasula abantu bakuliisa be bano ababulijjo b'osanga ku makubo ababooda aba takisi abeera mu zoofiisi zaabwe yagala okuwulya gravity ng'akyuse gwe kyojjo twalamu tekinyuma omuwagizi munakyayenda okulya kubanze nali nta oluyimba lwange lw'embuzi zaakutudde nafuna amasimu mangi ne messages nyingi gravity osudde biki ebyewayimbye naye embuzi zaakutudde biki n'esaawa zino ndi mukola ssente ndi mu tours za mbuzi zaakutudde nkoze ki ennene ku luyimba lw'embuzi zaakutudde abantu ate ne bajja ate nga basinga ngalongo bayimba nga basinga ne bali abajja mu biseera byange nja kuba hipo kuba nakyuka kwe bayita okwezuula si kwezuula kuba soba bw'oba okubwa nnyo yinza mmanya buno kati industry ekyuse nina okyuka n'omulembe ekyuse kamiliyoni oyo kyobula abaddewo azaalwanye na buli generation kamiliyoni akyuka bubula kamiliyoni wa ssaawa zino asooka kompitinga ne gravity n'abitinga gravity kale alina oluyimba lw'olupya bwoluwulira byebisitayiro ebiriko bitatizo byebisitayiro ebiriko bwowulira ekigoma owulira lyrics naye tekitegeeza mu taso ayimba biri ebintu byeyayimbanga ebizibu ebiri mu ggwanga befuulaabisobola n'abantu bakoba nnyonnyola ebizibu ebiri mu ggwanga kuba babiraba tivi zajja tolina kyogenda munnyonnyola bakwenaazaako nnaku ayagala ku luzina kanize nayimba oluyimba lw'embuzi ne baluvuma nina oluyimba luno kinsagaliya baluvumye olwo lupya biki kinsagaliya kinsagaliya bebiki naye nze ngenda nenduyimba nze gyenduyimbira abantu ne banyumirwa aneze nze nimusanyusa onaasituka n'azina n'anywa bbiyawe neyekyanga kinsagalira kati gwe noddengano ga hagravity biki byayimbye ng'oli mu nnyumbayo nze nga ndi bweru ndi mu kukola kyuka n'omulembe gravity etakuba hiphop nga newa mu mukyalo ngenda nenyimbayo nenjayo sente gravity takuba hiphop nga ne maama we asiiba ayimba mpala okitegeera so wezuule kyekiri mu luyimba luno obulamu bunyuma kati owulira obulamu bunyuma by the way lingala wagezesa ate abantu ne bakyagala kuba ekintu tekibaddeewo abantu ne bakyagala bano ne baluba ne bagaba kyekyo batukubye lingala nze ne kadonkamuja muyimba blood bw'anaaba nga yagenda okunkolera ssente abaana bange babeere okke oba nga abantu gwe baagala ngenda yimba kadonkamu nze nakubanga hiphop nga sijjuza bisaawe bwe nakyusa nenkubamu afro dancehall lugogo cricket ovo nejjula tudde ku kintu kya live tubaddeku tubadde tulina ka rehaso ke tuliko katuwayo ndowooza ejja zituwa zitandika atabaana bajja okunkubiranga nenkuwuliranga oluyimba balukubye bukubi nga wakatuuka n'omugamba si bwe kiri bwe kityo ddamu oluwulirize ku sidi then ofune feeling nga bwolina obuluku bwa mulayi obadde owulira mbu adde akuba kintu kirala ng'ate abadde aluwuliriza okumala weeks ebbiri kitandika mwaka ki kino okumanya nti koove ku gundi eyo dde ku gundi ku bandi ntandise mwaka guno by the way guno nga mutuwazi nezembuzi zaakutudde ng'abantu gye ngenda mayimbira live banyumirwa nnyo okusinga ebbanga emabega mbadde nyimba sidi ninga kankyusa abantu mbayimbire nga live music omuntu awulire ddala besi gitanga ekuba nemukuba mumisiwo manyi nga wulira muno live band kiwa life omuntu awulira ebivuga biri ebyenjawulo tuwa balakedu baabo batukolako nnyo ssente empitirivu ne bakafeero kafeero tebayimba ku sidi live live music
kadi ba hip hop artists abasinga bovude kubana ababereri wababiranga wababalu kuzai bakubanga mu ku live naye abina kuzino tebasobola kuyimbira ku live gondi tebabisobola ababira ku sid kuba kintu cha kwe wabudde si cha kubabira ababira unze ndi king of hip hop ngaruzana kubira ku gita kujimbira ku tobera na artist toyina kuita musician ya nze kaniso yimbira ku bulichimu so kubira ko hip hop bulichimu kuba masitali nze gundi movement ya munana blood ndude mu kinumbira bye ndabya ababikola nemba ko panange nembikola just cause obubinezira munentereza kasonda by time ntu ofo yo kuyimba buli wengenda merenga nyimba live akwa problem we jova wawe gendo va ba promoter seninga bateka muntini ngo ino fisa ako twalekeka oino wako ba solid band oino uchiba expensive transporti wabo ku transporting every woman abichi uchiba expensive uchijamalizanga uli okupangisa ino kwa milioni 8 milioni 9 milioni 10 enso ngachi bakenzo baseranga abantu nibaga kenzo bera gaba kozechi nenga agala kuwa bantu chintu chirunji live feeling yeah kan example ya change agala irangira gezaako nnyonga bwensobola ne naba fisiza naye abogizi bange banyumirire balabe sente zaabwe n'obudde bwabo bwe bamalanga basaza music wange bajjo kunda abafunemu mu biseera be ebyeddembe blood nga tumaliriza onyumirwa nnyo diva nyumirwa nnyo akapiri era njala tuve wano tugenda ensambe muna likuwa feeling kinti tugaye bwoba obadde mu studio lunaku lulamba lukujja ko stress na jukire simu abato jirina obato lowoza ku mabanja gakubanjibwa obato lowoza ku music obatolooza ku bintu byonna byobadde olina okukola ng'olifurekinga obwongo oba olowooza ku kintu kimu akapiira ako akatambula obwongo obuna buli awo n'oba na kizibu ky'omupiira gukitwala ate ng'era abaana benda byobeera nabo ku mupiira bantu ba bulijjo ate nensuubira nti singa muba mu kisaawe awo nga musamba nti oli ayogera ekigambo gundi oli nayogera ekigambo gundi newe singana nga okoze ekyofunye feeling y'ebintu ebiri mu bantu boyikolera music katizo bingena neza nyo mpira mu bantu abo mu kisaki kibalamu abantu bangi katokola abo wagize okulira ebigambo abo gera omuntu ne wagamba gravity wagwa taba musiru ato munyigira gravity wagwa gendo ekyo kirowoza agame nagwa n'abayimbi katikano kiro kyamu abayimbi abali mutula abavale abali mukunda basawazi mulekera okwekweka abantu bwekweka omuntu agenda kuvaako naye ola kisajja kibobi waini ekyo ebbanga lyakyo lyonna sikirako nga kitadde endebirwamu zakyeza emmotoka waggwa sikirawangako naye nga wamaanyi bobi waini nsonga ki omuntu abeera akulaba nga gwabeera naye mu daily life ye era bw'ojja bw'oti asanyuka naye bwewekweka nze ni mubi n'obika enkofiira twalaga kubafana bafuna nga yebika buli wamu ate nendebulamu nazo zambuse zengundu ga wagwa muntu w'abantu ateka nkofira nteka kugaluwini nateka ko wudu nayabuze nendebulamu zemmotoka naye mwenyi ntiagala kwera kati ekyo abayimbi mulekera okwekweka bana abantu betuyimbira bagala okukulaba bakomunikatinge naawe mbere nga mulimu ngaalinga gwasula nayeeka omuntu gwobeera naye kyowola nange sambuza ndebirwamu sekweka osigale nga oli muntu w'abantu kuba abantu be bakufudde kyolimani yajja wano ne kamiliyoni naye biniyoni kimanyi atambuzanga ebigere bwe yali wanne kamiliyoni eseguku eyo nga atambuza bigere agenda abonga ku bantu naye nga international okusinga n'omuntu yenna yeekweka wano genda mu bantu ba bulijjo togenda mu bayimbi kuba abayimbi mugenda kudda mu kweka akasa guni nkusobola Rema jagenda ga Juliana tansobola Juliana agambe gwo kyali mwana muto. Nere makastafa wa Juliana na agenda ko mu gym. Agenda kufuna vibe mpya. Ndoza mpya. Nere dawa ye bintu ye njawulo. Bagenda kubera omukweka sikasa Rema. Simanga shiba neno nja mu kubendo. Ngalwa pele agamba bobo kenzo na muimbi daka yimba. Sisi muyembe. Yaman. Nani kuyagamba lwachi wa yimbe muchungwa. Ndabera omubya michungwa miyembe.